Okutandika n'omwezi ogujja kigenda kuba kyapwaze buli nnyumba mu Kampala okubeerako ennamba kwe bajawulira ku ndala. Ennamba zino zigenda kuteekebwa mu kifo ku nnyumba buli omu w'asobola okugirengerera. Okufuna ennamba eno kigenda kwetaagisa okusasula wakati w'emitwalo etaano ne kkumi. Gavumenti n'ensimbi ezigula obupande bw'amayumba zigenda kubeera wakati w'emitwalo etaano n'emitwalo kkumi. Naye ebizimbe ebimu bitukoleddeko pilot oyo bitukoleddeko okugezesa obupande baabufunidde bwereere. Mu nkola eno KCCA egendereddemu kwanguyiza abantu kutuuka ku nnyumba gye banoonya. Kijjawo endagirira y'abantu gye badde balagirira nti ŋŋenda kasasiro oba ŋŋenda wali kavule oba ku muyembe kubanga kasasiro tumugogodde mu kibuga. Endowooza za njawulo mu bantu ku nteekateeka eno etandika omwezi ogujja. Wano Bukoto Mulimira Zone buli nnyumba bajuwa ennamba yayo bajjanga nga bapimanga nga bajja batekawo ennamba zaabwe ne twategera ki kyebali bagenderedde. Opande bw'ennyumba tebwali bwadde buzibu obwa KCCA naye kye baatugambako mu kusooka ekintu kizebuze kikudde bugwi naye singa baali baatugamba ekitulina mu buzibu. Opande ku nnyumba okwo nali badde ŋŋamba nti gavumenti yabadde etuweera bwereere obupande neteekako bwereere olw'ensonga buyamba. Ebizimbe ebitaka wansi wa mutwalo gumu mu kibuga wakati nga bisangibwa ku Kampala Road, Ginger Road, Kimathi Avenue ne Buganda Road byaweebwa dde ennamba zino KCCA webadde egezesa enkola eno. Abo bosi baakusasulira ennamba ezo wabula abalala okwetoloola Kampala baakusasula. Ono yenna kaweefube w'abaddukanya ekibuga okukitereeza era KCCA egamba nti emmaali enkalu mu bantu yeeyongedde obungi ekyongedde ne ku musolo gwe bakuŋŋaanya mu bintu bino byokka okuli nnya okutuuka ku buwumbi 85 omwaka oguwedde. Newankubadde ensimbi zeeyongedde obungi tezimala okulungamya ebyo bye twetaaga mu kibuga Kampala kubanga bingi nnyo ate ng'ensimbi zetufuna mu bantu oba zetuwaayo nga bannakampala zo ntono ddala. Oluvannyuma lw'okutandika enkola endala mwe bajja ssente ng'ey'okulamba ennyumba omusolo ogwo gusuubirwa okulinnya gutuuke ku buwumbi 10-12 omwaka guno.